Poliisi egamba nti eyingudde basajja baayo ku ssaawa 7 mu kikwekweto ekiyindidde mu bitundu bya Kampala omuli Nakivubo Channel ku ssaawa ya Queen, Katwe n'ebitundu ebirinaanyeewo. Muno ekwatiddemu abavubuka abeeyita ba Kifeesi abatigomya Kampala n'emiriraano. Tubasanze n'enjaayo, abamu tubasanze n'enjaga, abamu balina obuso, abalimu balina ebintu bino ebifumita abantu bye bakozesa nga babba abantu. Okukwatibwa kwa bano kuddiridde abantu abawerako okwekubira enduulu eri ab'ebyokwerinda nga ba Kifeesi bwe bababuzizzaako obwekyusizo. Tubadde tubarwekinga nga tulaba mu bifo bye bakolera, ebiseera bye batuula, mu kuteesa kwabwe, kubanga nabo balina intelligence. Bajje ne balaba poliisi ekola ki, ani aliwa, ate bwe bamala okutegeera nti oba batudde wali balwera kisinze, eno ne bakola operation. Poliisi tegeezezza nga bano bwe bagenda okwekebejjebwa oluvannyuma basindikibwe mu mbuga z'amateeka. Aaron Mukama, NTV, akawungezi.